Ngawe mulaba indi ku famu yange. Loza ente muzira baziri mukulya soya. Abamu ku bakozi bange be bana. Fredi. Fredi. Abo be bamu ku bakozi bange. Nzizo ku installing abavubu kabale abagamba nti mirimu gyabula. Inze basajja mivule natunda ente ya soka nengula mwembwa. Yembwa wena jugula nefuna urubuto. Olwasoka nerujjamu nga tata omwana agwegaanye. Nenjituwala ne baddamu ne bagiripira nefuna olwokubiri ne tukola baby shower. We yafuna olwokubiri nezaala obwana kumi. We yazaala obwana kumi n'obwana ne buzaala obwana kumi n'obwana ne buzaala abazzukulu nefuna miliyoni 2.5 nga buli kama katonda miliyoni 2.5. Kambalage ku mbwa zange ogerako. German Shepherd, balage German Shepherd. Zeze mbwa ze babala ze buli kama katunda milioni mwem ne kole de watch basaja mivuli ngoje ko famu jenina nina safe stick nina wifi ne kuli de mutaka balage kutaka jenina yeli taka yange ngate siku mia ngoze mu ndiga so that I reinvest in my business balage kundiga Nuru sebo yakubiza buli muvubukali aloza tibili mujabula mukole mubirenganze soma nyoko